The house is almost full. That means the girls are moving. Today, I'm going to take you through our daily routine here with the girls. Not forgetting, today we are digging the girls. Today, we are digging the girls. Don't tell them. Enkoko buli lwe zituuka ku eno stage, of course, wabeerawo ebibuuzo bingi bye tulina okuddamu oba ffe bennyini okweddamu. Enkoko buli lwe zikula ne zituuka ku eno stage, more especially the layers. Mu bibuuzo bino mulimu ebibuuzo bye twebuuza oba ebisinga okubuuzibwa bye musinga okufuwadinga gyendi. Mulimu, enkoko zange nina tandika ziriisa emirundi emeka mu lunaku. Enkoko zange nzijjako dirayiti. Enkoko zange zirina kulya kiro mmeka. Kati ebyo ebibuuzo byonna biroteetingira mu siteegi y'enkoko bweti. Nze wano ngenda bayisizayisizaamu ebimu ku byenkola oba the routines zange. Webucha kumacha enkoko zange nzipreparinga ntya, nziwaki, zirina kulyaki, bye tukola daily. Kuba ebintu oba kyomanyize enkoko yo era mu bukulu kyegenda okubeera. Of course, enkoko nga zikyali nto tukimanyi bulungi zirya emisana n'ekiro. Kati wezigenda nga zikula, weziclockinga like week 8, ekiro ziba tezikyalya. Ate kiseera kituuka neera ne layiti ekiro, of course nevaako. Kubajjukira ziba oba otandise ozimanyiza nti ekiro ziba zirina okwebaka. Kati tugenda tandika ne kya layiti. Guys, abantu abasinga obungi oba aba farmers abasinga obungi bakimanyi nti no enkoko w'ogijjako layiti. Kyekitegeeza nti no oba oligimanyiza nti no tekyalya kiro. Layiti eno tugijjako ku nkoko mu mpola mpola. Enkoko zo we ziclockinga week 8 tuba tuli mu zidevelopping anti ekiro zirina okwebaka. Kati we ziclockinga week 8 ozijjako layiti, naye layiti eyo ozijjako nga ozitwala mpola mpola, si lunaku kirumu n'ogamba nti kati olwaleero ngenda kuswitchinga off light. Enkoko z'ojjukira ziba zirina layiti ey'emisana, then n'ekiro n'oziteerako amataala okuva mu buto. Kati kitegeeza w'oba oli muziswitchinga okuva ku layiti ey'ekiro era ozitwala mpola mpola. Enkoko weziclockinga week 8, week 9, week 10 nazo zijja mu muli zidevelopinga ekintu kye tuyita okwebaka, zonga zo era oziraba zitandika okunoonya ebifo ne zifuna oba obusonda oba ne zironda mu kiyumba wakati, nga ssaawa ezo buli lwe zituuka zonna zeesoloza wamu ne zikola ki, ne zitandika okwebaka. Kati enkoko zo we zitandika okukola ekyo, naawe awo w'oyingiriramu n'okola ki, n'oziyambirako. Kati w'oba olina zijjako layiti n'oziyingiramu n'ozibeeramu, jjukira enkoko z'oba wazimanyiza nti oli mukwano gwazo era kino ekintu kikulu. Era ngezaako nnyo kyogerako buli lunaku nti enkoko olina ozifuula mukwano gwo. Nga buli lw'oyingira mu kiyumba nazo zifiiringa, zikufiiringa buli lw'oyingira mu kiyumba. Ekitegeeza enkoko z'oba oba wazifuula friendly okuva mu buto. Bw'onaatuuka eyo stage ey'okuzijjako layiti tekigenda kumenya. Gwe just ky'olina okukola ogenda yingira mu kiyumba akawungeezi obeeremu, zibeerenga zikimanyi mw'oli. Kati ssaawa z'okuswitchinga off light we zinaatuuka, ogenda switchinga off light nga mu kiyumba mw'oli. Jjukira enkoko ezo zijja kuba zikufiiringa nti no mw'oli. Kati era zinaagezaako okugugumuka
obezi nagezaako okuduka olwecho ntino zijeko light zogenda okujira ngojayo enkoko ezo zide mu kifo kimu dakika we zinatambula enkoko ezo zijja tuuka ekiseera nga buli nkoko wetudde weyeebaka buli nkoko weeringa weyeebaka kati leiti n'okikola kulunaku olusooka olw'okubiri onaagenda otuuka mu nnaku ssatu oba wiiki enkoko zo zikimanyidde nti kati saawa buli lwe zituuka bwe ziti ziba saawa za kwebaka leiti n'ogezaako okukola ki n'ogezaako okugijjako in that way light naye so si lunaku keera bukeezi lumu n'ogamba nti bangamba nti we zikilokinga week 8 ziba zirina okuvaako light kati nga gw'ova buvi eri saawa emu ng'ojjako light si we kirina okubeera enkoko zo olina okukola ki olina ozimanyiza then ekibuuzo ekirala ekitera osumbuwa neera ku eno stage enkoko zange zirina kulya mirundi emeka mu lunaku guys enkoko nze ebiseera ebisinga obungi enkoko ng'ekyali nto sigipimira mmere enkoko njireka oba njiwa emmere neerya yennyini to the maximum kati weegenda ekula mu bukulu bwayo then nentandika ogipimira emmere naye nga nto nze ngezaako nnyo enkoko yange okugiwa neerya yennyini neekola ki neereka kuba jjukira oba oli mu gizimba oyagala edduke kati era enkoko eyo ejja kulya kyerya ekipimo kyerya newonaateekamu emmere ngaeri excess still eyemmere eri excess gyegenda okulekamu kati ng'ekyali nto sigenda kugamba nti no ogiriisa emirundi bwe giti mu lunaku giwe emmere ogipimire emmere egimala era egenda kulya eyo emmere saawa zaayo ezogamba nti no kati nga bwe tuli mu kwogera ku kino ntino kyakuzimanyiza kwebaka saawa we zinaaba zituuse era emmere eri excess ejja kuba esigalamu mu ki mu feeders kati ng'enkoko ng'ekyali nto togi sitera nnyo ku advisinga muntu gipimira ki gipimira mmere gireke kuba jjukira yo buli lunaku ebeera eyongerako ku mmere gy'erina okukola ki gy'erina okulya kati gezaako nnyo ogiwa emmere egimala kati weenaaba ekuze ku stage like nga zitandise okubiika awo ojja kuintroducinga ekyozipimira emmere era kiri advisable enkoko zo we ziba zitandise okubiika mu lunaku oziwe emirundi emmere emirundi ebiri naye obudde obutuufu bw'olina oweerako enkoko yo ebiika emmere olina giwa ku makya nnyo then n'olweggulo wenjogera ku makya nnyo of course tutandika na saawa 12 then olweggulo ennyo saawa nga 9 ekitukoze ekyo enkoko eno weeba erya jjukira eringa omuntu tetwawukana nnyo enkoko n'abantu tetwawukana nnyo w'oba olya jjukira oba oli mukozesa amaanyi mangi mu kulya kati era omubiri guba gukola era oluusi ekiseera ofuna n'akatuuyo kati n'enkoko yo bwekityo bwe kiri weeba eri mu kulya era eba eri mukozesa amaanyi mangi kitegeeza omubiri guba guli mu kkola era ogisanga efunye ebbugumu mu mubiri era n'ogiraba nga n'ebiwawaatiro ekoze eki ewanisa ebiwawaatiro temperatures zikola ki ziraisinga ebiwawaatiro kati naye efuna akabugumu mu mubiri naye ajjukira akabugumu ako still nako kaba kali mu kukozesa mmere gye tuli mu kulya kyokka nga jjukira ffe erimu yaffe we tuba tufiidinga zino enkoko we ziba z'amagi tuba tuzaagalamu emmere eyo etaninga into ekoleji kati ate jjukira eba yeegaseeko ki eba yeegaseeko ebintu ebirala kati ky'ova olaba kiri advisable enkoko zo oziwe ku makya nnyo emmere then n'olweggulo saawa era saawa nga 9 jjukira obwo obudde temperatures ziba ebiti wansi naye enkoko yo wona agimanyiza nti no ogiwa mu temperatures nga ziri high emmere era emmere eyo ejja kuba etaninga into kola birala tegenda kukolera ky'oyagala kakyova olaba ziwe ku makya nnyo zirye ziresitinge
emere yo ekole che twagala etukolereji then nolwe gulo kuba temperature zija kuba zirichi ziwans kati jeje mirundi ebiri enkoke ebika ejili advisable joli nokola chi joli nokujiwe emere kati nayo jidividinga weziwa zilya like chira anolu naku ziwe kumacha 20 then olwe gulo oziwe 20 oba kumacha jitirizako oziwe like 30 then olwe gulo oziwe 10 kati jemirundi emeka jemirundi ebiri joli nokufeedinga enkoko zo. Promise ngenda bawa my daily routine here at the farm. Of course, fubucha kumacha enkoko zaffe tuzingiramu obudde nga bunatera okusansana. Of course, enkoko zaffe ziri kuzino zi automatic drinkers. Jukira bine bintu enkoko bye ziriramu ne bye zinyweramu tuba tuli kiri advisable okubyoza oba be cleaninga regularly. Na hizi no automatic drinkers zafe. Juu kila tezivamu. Mtino zituale waweru tuzikilini inge. Katiche tukola. Kumacho budenga muna atiro kusaa sana. Tuingiramu. Netugeza ako. Uzikilini inga. Netuzi isaka akafufu ako. Netuzosa ako akafufu ako. Then wetumalecho. Netulinya waguru. Netusimulu la amazi. Ziritanka ezisavi inga. Muzino zi drinkers. Kati olunaku weluba lwaku. Nga ziri kudagala. Of course tulina okutabule dagala. Netuli yuwa mchi. Netuli yuwa mutanka. Ama zigezigenda. Okozesa olu olunaku. Weluba nga siru wa dagala. Of course tuba tulina just kusumula mazi. Ziri tanka esavinge mchi. Esavinge mudrinkers. Kati agama zi. Getuwa tutabudemu edagala, ziba ziganywa uruolunaku. Agaba gasigademu stiru eratu gasumulula negavamu, the following morning nera netutabula edagala edala. Kati, that is the way, jetuko zeso kilininga zinochi, zino drinkers zafi. Echo wetu chimala, of course, obude buba buta aniso okulaba. Enkoko zafi, tuziwa emero nga, zitulaba. Waliyo farmers abalina tendency ngenkoko baziteramu emere mu nzikiza kirungi naye oluusi nze sitera nyo kwa advising akola ekyo enkoko ziteremu emere n'amazzi nga zikulaba era byebimu ebigezaako oba bondinga n'enkoko zo byebikreatinga omukwano wakati wanaki n'enkoko zo ziwe emere nga zikulaba ziteremu amazzi nga zikulaba. Ekitegeeza zijja developing ekyo nga buli lwe zinaakulaba ne wona abo oyingidde mu kiyumba ziba zikimanyi mukwano gwaffe waliwo kyakoze eki kyatuleetedde era nazo zijja kudduka nga zikugo zidduka zidda gy'oli zikuwerokaaninga naye buli lwe ziteramu emmere nga nzikiza then ne bukya kumakya just ne zikutunula mu feeders nga mulimu emmere ne zitandika kulya zijja kuba tezimanyi ani aziwe emmere. Katinere enkoko zo oja kuba tolina mukwano gwo oja kuba temulina nnyo mukwano nazo kati ekyo bwekiri wekiri kati fe enkoko zaffe tuziwa emere nga zitulaba buli kimu kye tukola nga zikola ki nga zitulaba kati netuziwe emere ekyo wekigwa of course tumazo ziwa amazi tumazo ziwe emere kati tuziwa like 30 minutes to 1 hour nga tuzirimu ziri emere tuzitambulamu zitulaba kati ne tuziraga ntino tuli into contact nazo wetyo wetugeza ko tambuza olunaku lwaffe guys nawalaze already chumba kati mulaba kigwayo ekitegeeza kyona kati enkoko zaffe twazita zeta yaya okujjako waliwo kano kalumu ke mulaba twasalako oba olino selecting enkoko zo
jukira enkoko zino we ziba zikula maybe mu bulwadde awo lezifunye ku bulwadde ne wano wenyini mukulya era still muberamu obutonotono mu size kati era still ogezaako nnyo okuyamba owo obutonotono mu size n'obuseparatinga ne buberanga bulya bwokka kati guys tugenda tulonda muno obutono ne tubuteeka mu side eno ne bulya bwokka with the time bujja kubavu gezezaako. Enkoko ng'okozeseza makansi oba ekyambe guys ogezangako nnyo enkoko eyo jjukira bw'oba omaze ogisala gyekoma osigala ku fiida ng'ekoonakoona still esigala yeddamu mu mumwa ne guddamu oluusi ne gubulidinga
kati chetu gendo okola wetuna amalo dibikinga zine nkoko enaku satu after dibiking tuja kuba tuziwa emere mulunaku nga tuziwera emere just 3 hours nga tuzitera mu emere for 3 hours wezimala 3 hours wezi itake emere newe nabe sigademo mu feeders tuba tujijamu nezisigala ku multivitamin ne antibiotic olunaku luona kati ne following morning n'olunaku oluddako n'oziteramu emmere era okumala saawa 3 wezigwako n'ogijjamu n'oluddako okumala ennaku 3 of course osobola oziwa okera kumakya n'oziwa antibiotic ne multivitamin mu mazzi n'ozireka saawa nezitambula kutuukanga saawa 5 oba 6 nezifuna enjala ekitegeeza wonaateekamu emmere mu feeders zonna zijja kuba zijja zigezeeko okulya yadde zinaaba zifiringa peini kuba zinaaba ziwulira enjala kati oziteeramu emmere ku saawa nga 5 oba 6 n'ozibalira saawa 3 emmere eyo weeba esigaddemu n'ogijjamu nezisigala ku antibiotic ne multivitamin olunaku olusooka n'olwokubiri n'olwokusatu kijja kuba kikuyamba zijja kuba zihiringa mangu emimwa gino kubajjukira olunaku lwonna zijja kuba teziri ku feeders ntino zikoona jjukira muli ebeera ewulira enjala ejje erye naye ng'ate ejja kuba yedda mu mumwa oluusi guddemu gukoleki gubuliidinge kati kiba kigitwalirako ennaku omumwa gino nga teginaba kuhiringa kati bwetutyo wetugenda okikola naawe kibanga kituuseewo oba obanga okikoze mu ngeri eyo nga wetugenda dibikinga zino enkoko naawe okikolanga bw'otyo kijja kuba kikuyamba enkoko zo zihiringe. Otherwise, that's what I had to share with you. Mosaic Chicks is my name. See you in another upload. Bye bye.